Balamusizaako amannya nze Judy Ssemugabi Bakyayita era nga nkomyewo okusoma akatabo kaffe akayitibwa Mbirontono. Mbirontono kawandikibwa nze mwennyini. Tugenda ku kitundu kyaffe eky'okubiri, ekitundu kirina omutwe ogugamba olugendo lwaffe okutuuka e Kampala. Olugendo lwaffe okutuuka e Kampala. Nze essanyu lye nalina nga liringa lya mwoki wa gonja, anti buli kimu kyali kipya gye ndi. Mwami Ddungu yakigwako kuba namunyumiza emboozi zange zonna okuzimalayo, ate nga bwe mmubuuza n'ebibuuzo ku bintu bye nalaba nga sibitegeera bulungi. Nze nno nalowooza nti musajja wattu mukooyezza nnyo, naye ekyambuukako bwe nawulira ng'anyumiza omuntu omu nti tanyumirwangako lugendo nga lwe yavuga nange okundeeta mu kibuga. Mwami Ddungu namunyumiza byonna ebikwata ku kyalo kyange, amaka gaffe, essomero lyange, nkugambye buli kimu nakinyumyako. Namunyumiza nga bwesirinyangako mu Kampala era ne mugamba nga bwe njagala ennyo emmotoka, nti era bwe ndifuna ssente eziwera ngenda kusooka kugula mmotoka. Nga tuvugidde ddala ebbanga liwanvu ddala, emmotoka ya Mwami Ddungu yatandika okuvaamu obuloboozi obuwoggana mu maaso. Mwami Ddungu yeewuunya nnyo nga tategeera kyuma ki kireeta obuloboozi obubi bwe butyo. Yavuga mpola mpola okutuusa bwe yatuuka awalungi n'asimba emmotoka ye ku mabbali, era emmotoka n'agiggyamu ekisumuluzo. Mwami Ddungu yaggulawo mu maaso g'emmotoka n'atandika okukwatakwata alabe ekikyamu ekigirimu. Nange nali ng'omuwendule, nafuluma mu mmotoka ne neegatta ku Mwami Ddungu tusobole okulaba ekyuma ekituwogganira. Twakwatakwata buli wamu okulaba awava obuzibu, naye nga tetulabawo. Nagamba Mwami Ddungu addeyo munda mu mmotoka agitandike buto tulabe ekigenda mu maaso. Mwami Ddungu bwe yatandika emmotoka nawuliriza era ne neetegereza okulaba awava ebiwoggana. Oluvannyuma nga mmaze okwetegereza ennyo, nagamba Mwami Ddungu okusirisa emmotoka. Namusaba ebyuma byakozesa okukanika emmotoka. Nakozesa ekyuma okunyweza awaali tewanywedde bulungi, era bwe namala okunywezaawo ne ngamba Mwami Ddungu addemu atandike emmotoka. Olwagisaamu ekisumuluzo bwevvu emmotoka yatandikirawo, naye nga temuli wadde akuuma akawoggana. Ekiroboozi ky'ekyuma kyali kitumazeeko emirembe. Twali tetukyakiwulira. Mwami Ddungu yeewuunya nnyo okuba nga nasobola okumanya ekiroboozi ekyali kiwogganira mu mmotoka ye wekyali kiva, ate n'esobola okukikanika ne kigenda. Mwami Ddungu yambuuza engeri gye nasobolamu okumanya ekirwadde ky'emmotoka ye wekyali, ate n'esobola n'okukikanika. Namuddamu nti ebintu ebikwatagana n'okusoma ebitabo mu kibiina byannema okutegeera, naye ate ebitabo ebikwata ku mmotoka byo nsobola bulungi nnyo ddala okubisoma era ne mbitegeera bulungi. Namuggirayo akatabo kange akakwata ku mmotoka ez'enjawulo ke nali ntadde mu nsawo yange. Nannyonnyola Mwami Ddungu nti akatabo ako kampeebwa omusomesa wange eyali ansomesa ebintu eby'obutonde. Olunaku lumu omusomesa wange ono, Teacher Alice, yambuuza nti lwaki ndi musiru nnyo okubanga sisobola kutegeera bye yali ansomesa. Nange saali mubi, namuddamu mu bulungi nti, "Teacher,
Munnange siri musiru nga bw'oyogedde. Bino bye munsomesa sibitegeera butegeezi. Naye ate ebintu ebikwata ku mmotoka mbitegeera bulungi era singa ebyo by'onsomesa byokka. Singa mpita bulungi ebibuuzo byo byonna. Munnange nno bo bayizi bannange nabawa kibbo kya nseko. Naye ate ye ticha Alice yasigala neewuunya era olunaku olwaddako yandeetera obutabo bubiri. Akamu ke kano ke bayita all about cars ate akalala ke bayita learn to drive. Obutabo buno mbwagala nnyo kuba bunsomesezza bingi ebikwata ku mmotoka wadde sivuganga ku mmotoka naye muli mu mutwe gwange mpuliranga ngimanyi okugivuga. Nannyonnyola mwami Ddungu nti waliwo ekintu ekiri mu mmotoka kye bayita fanny belt kye kibadde kikola ekiroboozi ekibadde kiwoggana mu mmotoka naye nsobodde okukitereeza mpola mpola. Nze tewali kyuma kiri mu mmotoka kye simanyi era n'omulimu gwakyo gwe kikola mu mmotoka omwo. Era mwami Ddungu namutegeeza nti bwe naatandika okukola ne nfuna ku kasente ngenda kusooka kuyiga kuvuga mmotoka kuba njagala nnyo okuvuga era kye kirooto kyange ekikulu. Mwami Ddungu yantegeeza nga bwe situmye nesitukidde. Yantegeeza nti ye mwennyini ajja kunjigiriza okuvuga. Emboozi yali ekyagwa amakerenda ne tutuuka ku nnyumba ya mwami Ddungu. Owange ennyumba z'omu Kampala ezisinga matulibona bulala era neya mwami Ddungu yali nnungi ddala. Ennyumba ya mwami Ddungu yali nnene nnyo ddala nga yeebulunguluddwa ekikomera. Wabweru w'ekikomera waliyo amayumba amalala mwami Ddungu ge yazimbira abapangisa. Mwami Ddungu yalina abaana 7. Batabani be abakulu ababiri Patrick ne Alex baali basomera ku ttendekero ekkulu e Makerere. Mutabani we ow'okusatu wamu ne bawala be ababiri bo baali basomera mu Bisulo. Olwo awaka ne wasigalawo abaana be abato 2 ne mukyala we wamu n'omukozi. Bonna abaali mu maka ga mwami Ddungu banyaniriza bulungi nnyo ddala. Mwami Ddungu yangamba nti yazimba ennyumba z'abapangisa ezo zimuyambe okuweerera abaana be anti bagamba nti atega ogumu taliira. Wadde mwami Ddungu yalina omulimu mwe yajjanga ssente tekyamulobera kuzimbawo nnyumba z'abapangisa. Ku nnyumba zino nno mwami Ddungu kwe yakwata omuzigo ogumu n'agumpa mwembanga nsula. Ekitundu kyaffe eky'okubiri ekiyitiddwa olugendo lwaffe okutuuka e Kampala kikomyawo. Mwebale nnyo mwebale ddala okumpuliriza. Tunaddamu olundi. Nsigadde ndi Judy Ssemugabi Bakyayita. Akuume. Bye.